Okay, tuli ku lifestyle mwebale nyoko wanga mtu gobelela muli mtia mikono jafe jemusi nzida mwendamba uvuzi zako kari katugezeko kubanga tuita mwate tutunulile kubachara abasinga okulabi kwa obulungi twagala kumanya na kuluwalero kuwanga chi eri singo kuvaamu abachara abasinga okulabi kwa obulungi but specifically tugenda kutunulira kwabo be mumanyi kubanga enseno ejjudde abakazi abalungi bangi oluusi abasingane kwabo be mumanyi naye twagala tutunulire specifically kwabo be mumanyi baserebu bamwe tugenda kutandikira ku bannaffe ab'ebunyolo ebunyolo eno bakiikiriddwa omukyala amanyikiddwa nga Cinderella Sanyu. Ono Cinderella Sanyu abasinga wonyi mutabikiriza ne muito omugisu nedda ebugisi yakuli obukulizi. Cindy Sanyu ono mama we Muteso, tata we Munyolo. Cindy Sanyu ne kimu kukimufuula omukyalo omulungi ennyo ow'enjawulo omubalansingira nnyo nadala ku standing ye. Figa jalina abantu bamutenderezaako magulu bagamba magulu ayina malungi amawanvu agayimiridde kye kimu kukimufuula omukyala ow'enjawulo era nga mbakyala abanyolo mu tribe y'abanyolo y'omu ku bavuddeyo okubanga bakwatira bendera mu bakyala basinga okulabika obulungi mwabo be mumanyi kubanga eri abanyolo bangi kyemmanyi abasingako ne ku Cindy okulabika obulungi bwe tuvaawo tujagenda mu Eastern Region eno tutuleko side evako evaamu abasoga eno jojo okusanga omukyala mukyala wa Bebe Cool amanyikiddwa nga Zuwena Chirema. Zuwena Chirema ono y'omu ku bakyala abasinga okulabika obulungi mu abo baserebwe tulina mu ggwanga wano ng'ava Busoga. Zuwena ebiso bye birabika obulungi kakala kaako akali African naye nga kali brown figa ye emumala face talina mbalabe n'akafeesi akalungi ennyo kamufuula omukyala ow'enjawulo. She has been beautiful okumala emyaka gyonna egiyise emabega. Bw'oyongera ku bakyala b'abayimbi abasinga okubeera abaakabi abasinga okubeera abalabika obulungi tosobola kwogera ku bakyala basatu nga temuli mulinyala Zuwena kubanga tuli alabika bulungi era bannaffe ab'Busoga asobola okuba nga bakiikirira. Eno evaayo omukyala amanyikiddwa nga Zari Hassan oyo ebyafaayo bye byonna ensi emukkirizaamu ndi omu ku bakyala abasinga okulabika obulungi. Ono tho alimu omusaayi omukaladi alimu olusaayi oluzunguzungu muko olwo lweruyeru naye akulidde mu Busoga era atwalibwa okubeera omukyala omusoga because mwakulidde ono olandabika ennungi namukadde atagooka ku myaka gy'alina olandika omuntu n'olira alina abaana bangi nnyo basinga okulabika obulungi amabeere g'alina ebisambi etumbwe you know kale ennungi simairo bimufuula okubeera omukyala ow'enjawulo yes omukyala ow'endasi era tosobola kwogera ku bawala basinga kubeera balungi mu ggwanga muno bakyala bakiri kumi nga temuli mu linnya lya Zari Hassan. Awo ng'okyali mu Busoga mwennyini the Netherland tosobola kwerabira mukyala amanyikiddwa nga Queen Abenacho ono nga last year ye yali Miss Africa Miss Uganda last year Miss Africa ye mukyala yasooka kukola record okuva mu Uganda nawangula engule y'okubeera Miss Africa. Ono ne mu World Miss oba yamuyita Miss World yali wakuna kimufuula omukyala ow'entomo omulungi. Ono height ye portable figure gy'alina kala eri nakyo eya si ya black nyo si ya brown nyo ya chocolate chocolate ne ka smile kalina n'aka face kamufuula omukyala ow'enjawulo omukyala omulungi naba ng'ateekebwa mu abo abasinga okulabika obulungi mu ggwanga era ono akiikirira nnyo Abasoga mu kubeera one of the most beautiful women mu Uganda muno bw'otasobola kubuusa maaso mu mbeera zaabwe. Bw'ovaawo oba ogenda kukkirira mu bannaffe abatoolo abatoolo bano generally eggwanga lino livaamu abakyala abalabika obulungi era nga bano basinziira Lifford Potro Kyegeegwa Kyenjojo abakyala bano ono evaayo omukyala omu ku bakyala basinga okuweebwa ekitiibwa era abakutte flag y'okubeera bakyala baleka obulungi wadde ng'akulidde emyaka ye mukyala amanyikiddwa nga Princess Juliana Kanyomozi
ono endabika ya fese nunji olususuwe utasagiru wako sako ne figa yengo mtu mimi furo mchalo wenja ulu ali beautiful akumye kare ya black jakumi de banga ngateyo noneka up to date omchalo ono asigade achari wa mutawana nyo okuva wali etoro ono bomogera ko toinza kugusa mchala ama nyiki duanga komuntale princess komuntale bado bonda bava mululio olulangira olwetolo komuntale ono yomu kubachala abalabika obulungi ennyo ka haiti akechitola ko kalina kale eri brown notu motu lunji tumufulo omuchala wenjawo era omuchala ali beautiful mumbera zino ezabachala basimu kula biko obulungi so banda fa betolo babera bakikirwa munafe juliana kanyomozi isako ono omuchala princess komuntale omu kubasimu kubera beautiful around bano tuogera ku bantu abasinga okubeera abalungi mainstream bemumanyi oyinzoga nti Emma lwaki abanizo obawala nga fene waffe tulina abakazi abalabika obulungi naye ddanja ogedde ku betumanyi ensi besaako ebirowoozo bwe tukkirira ne tugenda mu bannaffe abanyankole oba wanyankole abakiga abafumbira tuwala tugenda batwaliramu paka mbanyarwanda eno jja kusangayo bana bakyala wammanga Anita Fabiola yomu kubachala boda sagiru wako ono mchala mkozi wa TV abadenga kulira kwen TV ya kulira kwen BSC juzi na uli hali ku BBC ya patatuka nizo vula mbwe she's very brown, she looks good, she's beautiful stunning posture weri akabina toina omzala ya omchala Flavia tumusime ono msomi wa mauri ya ku NTV akwani Capital Radio chimu fulo kuwele omchala owenja ulu enyo atenga labi kamuluji nyo aina ka black spot akali ku nyindo wano akabufulo omuchalo omulungi ono mpozi ye muchala wono gayi bamuitani mwera biddemuko na ye omuchala Flavia tumusime afuko kubira omuchala omutawane nyo wano toiza kugusa maso omuchala manyiki dwanga Lilian Mbabazi ono alimo osawo nya Rwanda erango ono yaliko omuchala mbuze radio era atandikira mu black mo blue series okuyimba she's a very beautiful woman otumo otulungi otwo ono mpozi mwono ino kumunga tako omchala shiba karonji iyo mku wachala mbota sula kunyoma munda wika ya we onda ye afamu Western Region eyo Western Region eno ekunganya wachala balabanji okuli omchala Lady Charity toiza kumujiamu mbakazi awasingo kunyirida okuvamu buba nyankole onda ye muyimbi niyo kusinga ayimba za dini toiza kuila vila mchala Lady Maria mtinatine iyo mku wachala wakute flag mkulabi kwa urunji okuwa msaidi zeyo ye mbarara okudeyo ishaka na wala bada tuvudao tuja kutunia mu Central Region Central Region okusinga etwali wanafe abaganda abaganda wano otandikira kumuchala manyikidwa nga Rema na makula one kisingo mwagaza abantu ze dimples zalina sako ne kala yakatakitakeyo enunji ono muyimbi muchala sebunya atenga aliko muchala Kenzo. She's considered to be one of the most beautiful artists around Uganda. Iranga tasagirwa ko mchala muganda, mchala wa Lugave. Bova ojagenda ku mchala manyikidwa nga Leila Kayondo ononga munnamasaka. Leila Kayondo ono yomu ku bachala abaina black color enunji. Ona abantu omwagala ko haitiye okusinga je basinga mu matirako sako ne bisambi na magulu amawanvu ago. Agamufuro mchala wentomo. Ono mbozi aina nyimba ne kamili era yomchala singo kuba ne kolabe nyenje ne kamilion ate yaliko mchala wa SK Mbuga omwalo no Leila Kayondo smile endabika enunji emufula owenja ulo ojja kuva ogende ku mchala Desire Luzinda ono wechitone ona maze banga ngese mukiririza era nge kigambo echitone chava kuye olwa figa olwa kabina olwenda bika olwa kala olwa height kimufuro kuwele mchala beautiful era ngono nanta unyikamu mubachala wa selebu abaganda abasingo kulabi kwa urunji Desire Luzinda wenda kutoto chali mugwanga ya bomba ya damu Amerika tutuja kubusa liso omwana omuwala manyiki duanga wini nakanu waji wabako mwita wini nuaji wini nuaji ono yeyaja nageza kukufuga nyaku Desire Luzinda era mukubana ekitone n'okubana ebine dene saako n'ebisambi ebinene ebirabika obulungi ono omukyala yasobola okuba nga atandika okubanga bamukompeyaringa
kuwechitone era bamuteeka okko agezeko kubanga avuganyako kugeza aluzinda ono mwana muwala okufuko wakabi yajira mjibaita ko coronet smanet index singit yani yaja juzi eteta bayimbi sako nokubanga banafa baswangs avenue bamsayiningira muyimbi ayime nyimba nyinji nyo iranga wali she's one of the most beautiful women mubayimbi abachala abava mu Buganda gora sako kuisa amuliso tuina omuchala manyikidwa nga Irene Nambiru oyo mchala wa mamba yamaze banga nga wali tagoka portable figure smile ye obunya kumatama ne black color jakumi de banga chimufulo kubera omuchala wenja olu Irene Nambiru kati yao nato pingibwa omuchala manyikidwa nga Zani Brown ono Zani Brown akirizibwa nyo people believe that she's the most beautiful artist mu Uganda generally muba manyikidwa ono color smile obuso obulungi generally ndabika yi ali beautiful chovola batuko nokubanga alemerya badge okumulabirira olenso nga bamukwana kubagamba wabbe so amanga garogetunde ko omuli bunyoro omuli toro omuli busoga omuli central region banyangole bakigaba na balala betuogedde kon regions mebava those are some of the ladies boda sola kubusa maso mukulabika obulungi nesagala belabire tufokasinze kwabo ensibe manyi oyinza okubanga olina munno nga ali kukyala awo ng'anyirira kitufu abaana mwe bali abanyirira ennyo bona sobola okukompyalinga naba naye twogera ku bacelebrities ggwanga ki erisinga okuba ne baserebu abalungi nga be tubogeddeko osobola okubasengeka kuba obedde amasenka bulunnyo naawe n'ogejinga ekyo n'ogamba ono emu nnimbyemu obwana amaaso galabyemu katono nze waswa Emmanuel mwe bulinnyo okubanga mutugoberera.